Mugalula Herbert musajja kupya basajja mu Uganda era bamutya era nze Mugalula Herbert ate ndi professional boxer ndi professional boxer nina fighting nga 14 nina mu luzi nga 5 just naye ntambudde ensi ntambudde Rwanda ntambudde Kenya Tanzania sajja mbakubye Uganda mbakubye ata October nina fighting nga zani ne semuju mumanya basiganye nazanye semuju oyo semuju kale naye champion mwa respect nyinokola training naye ate nyinomukuba kuba yali mukubo lyange kuba ndaba abaana banepankira konja kati we yenya mukuba ya ampalirize Naguru ne yali nzibu nali mwana mtu na ine miaka 9 walwa kana akankuba kana kafanna bwe kati nganze ndi kusajja gulele ne kankuba empi ne nkaba ne ngamba kana kankubye kati ebikoni kumbe kaka training ebikoni kali kinkana bika nganze ndi kusajja guvubuka gunene nange ngandi guto bwe kankuba ne ngamba ne kali no training ebikoni bali bankuba buli we ngenda ne sala wo nyingire ebikoni chiwange yali obuba obuba basinganda za mumani coach rububa yantandika oyanjigiriza nga jabu tebibadde byangu nga njigiriza naye ebikondo tuka ekiseera entandikwa y'ebenzibu naye bw'oba otuuse ng'ozannya olaba ngati nga byangu naye entandikwa ng'oyiga jjaabu y'enzibu nali ntambulatambula jukira ne ntweningira nga lugogo naye ntambulatambula ate nga nange ensula wano nanga wano waliwo jimu bwe najja wano ne njoyininga ne bannyaniriza jjukira buli bw'oba ng'oli wakabi oli akwaniriza nga mangu era ne bannyaniriza ne bandeeta mwe mu kimu naye ntandika okutweninga champion wadde wange wali na Masaka waliwo Bini Michael first bangi ba champion yavudde wano babako buli champion yava wano kali mikonde edda ba champion twali tuwera nga 7-8 enda ku timu nga muliko bantu nga 7 mupima right water 64 niwe gatu twalani galo kuzanya bitu tubaneleza naye kusoka twagala mpisa watu ina mpisa ne oba box out ya mulunji tetukukiriza wano east coast ya tugobera ne tuga agenda ne wobo kubote ebikone nga toyina discipline mu bantu to abantu respect to aba coach respect kusanga abantu okuba muko era tubagoba bwa toyina discipline tubira ko lugambo tugamba agenda ya doba boxer mulungi tugoba tubabagoba tewali ampadde buzibu mu Uganda tewali ampadde buzibu kachanga nkubibwa mwama chana kakubibwa emirundi echi kuzianga kuba jukira twatandika nga schools junior novice intermediate open kati balezi zonna kilasi nakakubwamu emirundi ena ate bonna mbamanyi waliwo medi owakobamu yeyankuba amisi semakula nankuba mulindi wa Charles nankuba bana n'omuna Kenya nagenda nemukubira ewaabwe najja nankubira eno oyo nakakuba nkubye bangi pulo bakankuba abantu nga bana abasigali bakankuba nga bana mu pulo kusa mutita bayaye tetuli bayaye mulimu abantu balamu nze omuntu wansanga mukuta sobola kutegeera nti ndi boxer kubanga tetuli bayaye mutuwe respecting eye bulaya ebikonde mu bisobolo biteekamu value mugane nti ono azanya boxer mutuwe ekitiibwa mutuwe opportunity nga abantu abali mu government mutuwe opportunity n'ogamba omwana ayagala agenda London agenda azanya kikone mukone ne mu visa agenda azanya fight yemu oba fight bili afuna emitwalo ebiri agirete Uganda gituyambe kyembadde ngamba atuuliriza